wako. Muzadde munnange unoonya ssomero ddungi nga lisomesa bulungi ate nga ne fiizi zisoboka. Kati nno kankwanjulire Njovu Junior School enasana wamala ssomero ggazi ddala ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye wamu n'okubayigiriza ebyobulimi. Njovu Junior School. I've been watching you, I've been watching. There's no stopping through, there's no stopping. It's forever vibes, it's a rock thing. Arrested for life, but not a cop thing. I need you at my shows, not a drop thing. You like real music, not a pop thing. There's only one who put me on a lock thing. Might get a boutique or a shop thing. Campus try to Muruaga, might not meet my father. But baby, what the haba is from here to Malaba. This love has no bother. I'm a lamb to the slaughter. I put it on the line to see what color. Holla, holla. Figure, I'm that nigga, and there's no bigger. When I'm with her, she never bitter. Yeah, she my Beyonce that make me jigger. Yeah, I'm with her Paca dust. Yeah, that's Paca lust. Sober or babalas. She know that I'm her Ras. Yeah, it's rude boy on the case. Mess with her, that's rude boy on your face. Yeah. Let's get the entry for the flower girls. You can stand up and dance with us. Nice. Musobola situkira wamu naffe ne muzinamuko naffe. Obugalo obw'amaanyi nga tuwekaminga. The flower girls. Corona dance. Hey. Dance. Hey. Dance. Hey. Dance. Dance.
It's a weekend, to see moon pray. Let's go. DJ essaawa eno mbadde nsaba tukaminge abagole baffe abalungi, the king and queen. Akalulu sikawulireyo. So on the count of 3 as my DJ gets ready, 2, 1, you can cut and get. Let's go. Nice one. It's a winning day. Samba Gauni. Queen is Samba Gauni. Enjoy. As a surprise. Nice. Nice. Engale z'amaanyi. As we welcome Oli Katonda. Gwe Katonda. As you welcoming as you wave for king and queen. Tell mwana wa muntu ayinza kukola atya. Oli Katonda. Thank you, Lord. Where will this song come on? Yokola birungi Katonda atukyayimiridde mbadde nsaba weewombeeke n'omutima gwo, mbadde nsaba onsitulire omukono gwo ogwa right nga tukyali wano we tuli, kusitulenga olaamiriza oba oyogera ebigambo ebirungi eri obulamu bwabwe babiri, baagaliza ebirungi, baagaliza obugagga, kijje ku ntobo y'omutima gwo ng'okitegeeza. Yogera ekigambo ky'obaagaliza nga naawe osobola okyeyagaliza. Saba ng'okijja ku mutima gwo. Lord God Almighty, Father in heaven, you are the creator of heaven and earth. We bring to you this couple into your presence, Lord. You've met them, you knew them from the beginning, you know what they're going to go through. And Lord God Almighty, we pray that you take them to greater heights. Let your will be done in their lives.
Let them have a peaceful marriage. Let them have all the wealth that they need. Let them have all the good things in the mighty name of Jesus Christ. Pray the Father in heaven and the Holy Spirit. Amen. Nega you queen abadde focused. Nega nsubire mu the message. That is so beautiful. So allow me at this juncture cut the cake as the bride and groom goes to change. We shall be having food. Cake akalungi ne bakayoyota. Twina n'abakoze ku mmere nja kuba mbategeeza. Otherwise, so now on the count of 3, 2, 1. Congratulations, DJ. Thank you. All right. Celebrate. Come on. Yeah, you can go and sing. DJ Soko yimiriza. Omugola abadde ngamba tusabire cake bwe kiri. Kale yimiriza. Omugola abadde ngamba tusabire cake bwe kiri. Kale kaka. Mukwano gwange mulungi atulaba ku Delta TV tukole ate omukolo gwaffe nga bwogulabye we gutambula ndi n'abagole baffe omwami n'omukyala ba Gwaza. nange omukyala ono twalaba okwanjula kwabwe kakati tuli ku mbaga yaabwe okwanjula kwabwe kwali kulungi nnyo kati ate n'embaga ate nayo nnungi nnyo kati simanyi oba kyekisinze byonna byali birungi bitambudde bulungi ebyaluli byatambula bulungi n'ebyaleero birungi nnyo ddala. Nze embaga ensingidde bannange. Nange neerabye nga nnyumye nnyo. Oyambadde gawuni ennungi nnyo. My dream gown. Dream gown yo yalina kubeera ng'efaanana etya? Nga bwetyo bweri nga njagala eya Cinderella. Njagala Cinderella type ye yasaba. Ogimuwa. Oyagadde munna. Nina okumwagalira ddala paka okuba naye ankuumye ebbanga lino lyonna. Jjukizemu akumye ebbanga kisibo. Okola ntya? Akumye ebbanga kisibo. Myaka nga 8.
Abaami abasinga batera okujja ku kwanjula ne balwisaawo embaga naye yo teruddeewo. Byange byali bisuubizo byange twalina entegeregana yange naye nga twefuna. Omugamba nti olunamaliza okwanjula. Nemugamba onamaliza okwanjula mbaga yeddako. Omukuba embaga. Amukuba embaga. Ebyenda bimwetokosa. Mu bitiibwa. Byakwetokose. Byetokose kituufu. Owulidde otya ng'otambula ogenda okukuba ebirayiro. That long walk. Nabadde so happy. Nandabira ddala my dream church gye nyingiddemu. I've been a Muslim naye nalinga neegomba church eyo era nenjituukako era neebaza Mukama. Mwali mwetunuulidde ng'ajja. Omulaba wali mwali ekyo kyekirooto ky'omusajja yenna. mwalifuna kaliisoliiso. Kirooto kya musajja nakola mukyala we ng'ayingira church. Kuba kati omwami yasookayo. Then ekimusoosaayo kuyimirira kulinda mukyala we nga bamuleeta mu church. Wali olowooza ki? Bingi. Alina surprise nyingi ze yali anteekedde. Nze nali nninze okumuggyako veil ndabe ka makeup ako kafaanana katya. Byonna ebyo. People mwebaleka. Amiina. Tony yali agamba kyawa ng'otambula. Netone nangamba samba gawoni nga we watusuubiza era nagisamba. Toka mazeeyo samba gawoni obalumye. Naye ng'alinayo be yali alumya. Babulayo. Olina be wali olumya. Baaliyo abaali tebasuubira nti tusobola okubeera ffenna. Nabalowooza byakiyaye abo tebagenda kweyagala bajja kwekyawa. Bagambe bambi tetwekyaye nkyafumba genda fumbira ddala ate kasita ataddeko kabi. Amiina. Biki ebisinga okwagaza mukyala? Ala wange ebintu bingi. Alina okwagala okwannamaddala. Omukyala mufumbi amanyi okufumba. Mmere ewomba. Ovaawo okkuse. Nnyo. Ate nambe ngashuwa nti okkuse. N'ekitone ekyokulabirira abaana. Ekyo wakyogera ne luli. Okulabirira abaana kiba kitone. Kiba kitone waliwo abatalina feeling tebalina love y'abaana. Nga tebaagalirako ddala baana around them bintu ng'ebyo. N'abayisa ati. Ono abayisanga maama omutuufu bwe yandikoze. Si bange bokka wabula buli mwana amwetooloola. Omulabirira ng'omuzadde bwe yandikikoze. Ebirayiro byansanyusiza nnyo. Saakaabye because I like this thing and I pray to God so that I don't cry. Bandi mukaabi. Yeah. Naye ku luno buli omu yakyewuunya and when I reached the reception ate kyali marvelous. Omukyala yatimba bulungi nnyo, the beautiful colors. Then nensanyuka nnyo ng'abantu bazze nga banindiridde. Yes. Then ne mwana wange yali anyumye, bamaizi zange baali banyumye, my metro kika ate nga twali basanyufu. Yes. Cake eno. Oh my God. It was lovely. Idea ya cake eyo wagijjawa? Idea ya cake waliwo omukwano gwange ayiga cake, so twatuula ne tuteesa naye nangamba Sauda cake tukoze eriwa nampeeza ku bufaananyi. When I saw that cake nemugamba tugende n'eno era nebaza nnyo omukyala Sharifa ye yagikola. Bambi it's really nice, even people appreciated. Mukama aga blessing nnyo. Yeah, because tumaze emyezi 3 nga tuli e Lubaga batusomesa about marriage, so batusomeseza bingi bye tubadde tetumanyi ne batwongerako kati genda binywererako nnyo. Bakuwadde linnya ki? Sandra. Ani yalikuwa? Nze yali erondera. Mwali temuyimba oh mama Sandra. Kkiriza oba omuntu wange. Mama Sandra. Wabuuzako kye litegeeza? Yangamba
Me, I chose S for Sauda. Erinnya ery'omukwano gwe bamuyita Sauda naye yafumbirwa mu bakatoliki naye ne bamutuma Sandra. They are close friends. Yes. So kubanya ge yanoonya. And I wanted S. Naye ng'ayagala S. By the way, she was surprised when she came to my wedding. Okuwulira nga bampita Sandra n'angamba nkubyeko surprise. Twogera tongamba mbakubatiza Sandra. Yeah. Process kyo omuntu gy'ayitamu ng'abadde bangi babayina manyi omukwano gwo mbeebaza n'abakulu b'eddiini abatutwala nabo mbeebaza then ne sayidi ya mukyala wange abo ngamba thank you okunzikiriza okuyita mu ezo process omukazi okumujja mu basiraamu okumuzza mu bakatuliki nakyo ziri strong and strict. So ze mbeebaza banyanguyiza okukola ki okumujjayo then n'abantu bonna abalina kye bakoze ku mikolo gino gyonna okusobola okubaawo bonna mbeebaza. Nyeeko ssanyu lyali mpitiriddeko naye mwenna mbaagala. Thank you for loving me. Mwe balina kutujjuliza kyaki. Tezitera kujjula ate nga basanyufu. Yes. Kale kano ke kasemberayo ddala ani asinga okwagala munne mwetunulire tulabe. Nze asinga okwagala. Buli mwaka ate abasinga omukuba ku munne mu Wa. mwenna mwina dimpo. Banaye neerabidde okwebaza metroni wange. Shake your body. Angela, I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sucking. Angela, am I the one scheming? Am I the one cheating? My sexy angel, Angela. With you, Hakuna Matata. I'm saying to take my eyes off you, especially your body tangles. The way you hold that thing, and the hold that thing, baby. Let me take a look. Oh Lord, they want all the girls in the whole world. I'm with joy. That's just the one that I'm for. So you can make it up to the front. She said she don't know what I get from. So what if she said she really got that love from us. What if she said she really got that woman on me now. We are the only way forward. You're looking like two planets. You're not for me, see more. Yeah, I'm famous. Yes, sir. I'm thinking about how people fall in love in a mysterious way. Maybe just a touch of a hand. Lindako. Tomalaga. Frank, olina okuwoomerezaako obugambo nti bebi nkuwadde ka keeki kano kayingire mu byenda katambuze jjane yaffe. Owuli ebigambo nedda bimugambe. Yakakeeki kano. Thinking out loud. Maybe we. Akalulu kaliwa n'engalo. That is so beautiful. That is so beautiful. Otyo.
bannaye akalulu n'obugalo otyo bambi obugalo bw'amaanyi. Yes, as the maids get the cake and you can serve it, please. Muzadde munnange, unoonya ssomero ddungi nga lisomesa bulungi